results when you are doing the same things over and over again. Omwaka oguwedde bw'obanga embeera teyakutambulira bulungi n'ogamba katulinde 2021 bw'otakyusa ngeri gy'obaddemu okolamu ebintu mu 2020 ne 2021 agenda kubeera nga 2020 kabe kasinge agenda kubeera mu binyono okusinga omwaka oguwedde. Tubanye ogenda mu makanisa oluusi nga ku 31st December ne twesunga omwaka omupi ogutandika. This is my year. Abasuma ne batulangirirako ne tuwa ne tubibaka ne tubaka ebyamagero tuyagunu gwe mwaka gwange. Ekyewuunyisa, this is what happens. Omwaka tegukyuka. Olunaku lusigala lwa 24 nimbye oba mazima. Enjuba esigala eva buvanjuba negwe bugwanjuba bwekiri oba nedda. Kameko kyembuuza, omwaka oguwedde kala yaagwo yali yanjawulo ku mwaka guno. Ki ekyakyuka? Nothing changes. Everything is the same. Kati bw'oba olowooza muguno omwaka gubadde bubi nnyo naye katulinde ogujja nze guno omwaka ogujja ngenda kukola ebintu eby'enjawulo. Unless you change, nothing will change for you. Amina. Okoye embeera gy'olimu, okoye ebikusumbuwa. Before you focus on what you don't have, before you focus on what is disturbing you, before you focus on the things that you don't have, focus on who you are. Because it is who you are that is going to determine the fruits you bear. Omuti tegusalawo kibala kyegubala. Omuti gubala ekibala kyeguli. Fene tabala mapaapaali. Bw'oba kkolita y'obulamu ya fene egenda kubala nga fene bulijjo okutuusa lw'onakyusa ingredient ezikuli munda n'olyoka obala ekirala.